BBS Terefayina ekyagenda mu maaso n'okujaguza okweza emyaka 7 bwekyeggulwawo Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Butebi II. Olwaleero ttiimu ya BBS Terefayina ey'omupiira ogw'ebigere ezannyemu omupiira ogw'omukwano ne Tabula Property Services era gugenza okukomekkerezebwa nga Tabula yeggwangudde ku Ggoolo 2-1. Katugendeko mbulango! Kapiteeni wa Tabula Property Services yeebaza BBS Terefayina olw'okukkiriza okuzannyamu nabo. Twebaza aba BBS Terefayina okujja ne mutukyalirako wano nasana ku maka gaffe ne mwongera obaolyawo enkolagana ne kampani yaffe Tabula Property Service. Tutuukiriza akalombolombo kaffe nga Tabula Property Services nti buli ttiimu gye tukwatako tetuwona, era tubasuubiza nti n'omulundi omulala nammwe tubasaba mutukyazeeko. Ffenna abawagizi tunyimidde mu maaso ne pulogulaamu ya tambuza omupiira. Era naffe twasuubi mujje mutuzannyemu twasuubi maketi. Mujje mutuzannyemu naffe twasuubi tubaaniriza BBS mujje mutukwatemu mutuzannyemu mutuwulire. Guno gwe mupiira ogwokuna ogw'omukwano ttiimu ya BBS Terefayina gwe yakazannya omwaka guno nga ttiimu endala kuliko TikTokers, NBS Radio Jinja ne ttiimu ya Happy Boys. Akuli abakitunzi ba BBS Terefayina agamba emipiira gino gibayambako okumanyagana ne kampuni eziranga nabo. Tuyanziza nnyo okuzannya ne bannaffe abatabula ng'aba customers baffe tubeebaza okutukyaza ne tuzannya nabo omupiira ogw'omukwano. Omupiira gubadde mulungi era omupiira guzannyiddwa bulungi era tubasuubiza nti tujja kwongera okuzannya nabo yadde ku luno beefubyeko ne balwana ne bajjayo n'ag'omu buto omupiira ne baguwangulira awo. Tetubakubye olw'obutabanyiiza. Omanyi ayinza okunyiigana zaayo ssente ze ziyaleeta ku BBS Terefayina naye era ebigendwa byaffe tebikyuka nga bulijjo. Tukyayongera okutalaga betulanga nabo abatulaba. Tujja mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo kunyweza nkolagana kubanga Terefayina yammwe ensonga lwaki eyitibwa Terefayina eyaffe buli omu. Terefayina ye ensonga lwaki tuli mu kusamba emipiira ekika kino. Ttiimu ya BBS Terefayina kati egenda kuddako ku kyala Hoima, Fort Portal, Masaka n'embalala. Weewaawo mukulikireyo bannaffe mukulikireyo ddala budde nno ndaba buntu tenjagala kuzza wa muzzukulu wa Mugema Ssentongo